Praise God. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe omusumba omulungi atajuukuka. Mukama waffe mulungi ebiseera byonna, ekiseera kyonna. Twebaza Katonda olunaku lwaleero nalwalo tuwadde ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi gwa January 2021. Ani yali amanyi nti tuyinza kubeera wano nga tusinza erinnya lye? Ani yali amanyi nti tuyinza kuweebwa omukisa guno? Byonna Katonda yabikola w'amaanyi, talemererwa era atuwanguza. Oli muwanguzi n'okukirawo bw'oba owulira eddoboozi lyange lino. Oli muwanguzi n'okukirawo bw'oba nga oli omu ku abo abaneegasseeko ku ssaawa eno. Tuweebaze Mukama lwakuba atuwadde chance. Ate ffe aba Sons of Thunder International twebaza Mukama ak'ensusso olw'ensonga atukkiriza okubaako gwe twogera naye ku bigambo ebirungi, okubaako gwe tusaba naye eri omutonzi waffe, okubaako okumugamba nti leka atukkirize tubeere mu lunaku luno olupya. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Nkuzzaamu amaanyi mwannyinaze, nkuzzaamu amaanyi brother, nti ky'oliko si kibi, ky'oliko si tekijja kutwala mu kuzikirira, wabula ate kigenda kuteeka mu buwanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nase kuzzaamu amaanyi nga nkugamba Katonda ali wamu naffe, togwamu maanyi. Katonda ali wamu naffe, yatuwagala nga tunaba kumwagala, amanyi byonna bye twagala. Amannya Mutume Amos Lwabuhoro nga nsinzidde mu Sons of Thunder International. Mukama abampe omukisa mwenna abaakatweyungako era n'abo abagenda kutweyungako, Mukama akibabalire. Tuzze n'ekigambo ekirungi kye tugenda ossabiramu nti Katonda akwagaliza okufuna ebintu byonna. Jjukira tuli mu kigambo ekigamba safe landing. Katonda akwagaliza okufuna ebintu byonna. W'ogenda wonna leka Katonda ofune ebintu byonna. Ekyo kye kiri mu kwagala kwa Katonda. Bw'oyinza gamba anze njagala mmotoka yokka, nedda ye ne pikipiki alaba ogyagala, n'eggaali alaba ogyagala, buli kimu kyonna alaba okyagala. Heavenly Father, thank you. Brother Frederick and other sisters who have joined us, brothers who have joined us, God bless you. Our brother in Ghana, Happy New Year too. Praise be the Lord Jesus. We thank God for our today's topic, or today's theme is God wants you to have everything. We are going to pray to tell God, for you said in your word that you wish us to have everything. Let in this year let this year be our year of getting each and everything. Protect us in all areas, in all corners. We know the world hasn't yet ended. We are still in the world of scarcity. But it's you, God, who will help us overcome. It's you, God, who will help us to win. It's you, oh God, who will help us to cross those that we can't cross for now. My sisters and my brothers, God bless you. Thank you for being here. Thank you for joining. Thank you for all. May the good God bless you. Yes. I was saying that I'm still going to go through very fast in our programs. We always have a morning prayer like this one every 12 a.m. South Africa time. We are always having a prayer that reveals a new day. We are always having lunch hour special from Monday to Friday, and that is at every 12 p.m. lunch hour from Monday to Friday. We are always having a program, Raise a Child to Adore God, that is on Tuesday at 6:30 p.m. Every Thursday 6:30 p.m. we are having a program to Ask Your Pastor. Praise be the Lord Jesus. And every Saturday and Sunday 6 p.m. South Africa time still, we are having Surveying the Word of God. We are yet to get other programs, and some of them are in pipeline. They will be coming soon. But still, in these programs, we wish you to be with us, to continue being with us. May the God bless you for endeavoring, for leaving all what you are doing and having time for watching our programs, for commenting, sharing, and liking. God bless you for that. We are going to have a song, a worship song. Then from there, we are going to enter into a word, and that will lead us into a prayer. Heavenly Father, thank you for this. Amen. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. We thank God for Him. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Lord, we adore you, Lord, we adore you, Lord, we adore you, Son of God. Lord, we adore you, Lord, we adore you, Lord, we adore you, Son of God. Lord, we adore you, Lord, we adore you, Lord, we adore you, Son of God. Lord, we adore you, Lord, we adore you, Lord, we adore you, Son of God. Lord, we worship you, Lord, we worship you, Lord, we worship you, Son of God. Lord, we worship you, Lord, we worship you, Lord, we worship you, Son of God. Lord, we worship you, Lord, we worship you, Lord, we worship you, Son of God. Lord, we worship you, Lord, we worship you, Lord, we worship you, Son. Hallelujah, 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 Son of God. Hallelujah, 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 Son of God. Heavenly Father, I thank you, we glorify your name. To you we belong. We've come to you. We've come to ask for your presence. We've come to hear the word from you. We've come to pray to you so that you can make us surpass in all areas we are doing. We want to transcend in everything, Heavenly Father. Allow your Holy Spirit to come and take control. Let him guide us through everything that we are going to talk about. Let us not do them according to experience or according to education level, but let us do it according to the guidance of the Holy Spirit, Lord God. Protect us with the holy angels and let your precious blood cover us, Lord. Heavenly Father, I don't know how to pray, we don't know how to read the Bible, we can't analyze it without you, Lord. That's why we call the Holy Spirit to guide us in all. In the mighty name of Jesus we pray, amen. Yes, we said that God wants us to have everything. God is ready to allow us to get everything. Your work and my work is to come out with a design that will make us prosper. When God tells you, praise be the Lord Jesus, you will be a king, and you lock yourself inside the house and you pray, you won't be a king until you leave this world. You have to come out. You have to know which kingdom are you going to lead. You must know that that kingdom, there is a king that is there for that time, who is reigning, that you are supposed to come take by maybe force, or maybe by enticing, or maybe by, I don't know, ballot paper or what. But there is that other thing that you are supposed to do, you as a human being, you as someone who is carrying that prophecy. Heavenly Father, we thank you for this word. Most of at times people
they get their prophecy. People, they are prayed to. People, they are told to. They have talked to us. We have got every information that can enable us get what we want. But we find ourselves that we have not achieved what we are supposed to achieve, not because that God is not willing, or because that the prophet maybe gave a false prophecy. No, it's your own ability, it's your own input that has delayed or made you lag behind, or maybe made it fail. It's not anyone's fault but your fault. Why? Because you have folded your hands. You are waiting for things to come on silver plate. You want white collar things. You don't want sweat for anything. You don't want to move. But we are seeing Jesus from day one to day last is moving. Even by the time when he was born, after these people came and worshipped him, we are seeing the angel telling Joseph, take the child. We are seeing Jesus starting the movement. We see him in 12 years being in a place asking and answering great questions, and people were amazing. We are seeing him working for other 3.5 years in his ministry. We are seeing him involving himself in even calming the storm, doing ABCD. Praise be the Lord Jesus. So we have to come out and know that it's our time to come and work. We have got information during surveying the word of God. I said, it's not that we don't have information. Judas Iscariot had the information, went in the full course, and he was learned and educated, and even he was given power and authority to use it in the things that he learned, so as for him to be successful. But the only problem, he only got information. He did not get transformed to the level of the information. Now for us, we have got all the things. They have told us you will be a blessing. But before you be a blessing, you have to get that blessing first. Before you drive people, you have to get the carrier, you have to get the taxi, or you have to get the car where you will put people and drive them. So there is a need for us to step out from our dust, step out from our seat, to come out, to rise up and understand that it's us to do it, not another person but us. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Sorry for the network. We pray that your network comes right so that you can hear this word. Yes, prophecies have come like I don't know, but each time they go. We don't catch them, they go. We don't get them, they go. We don't achieve them, they go. And we start saying, I think Amos is a false prophet. I think Prophet Sigorese doesn't give good prophecy. But we have to come out with 3 things. 1, we have to be determined. We add there hard working, and we subtract the laziness so that we can get our success. Praise be the Lord Jesus. We have to be determined in that we are doing. We do it with full force. We remove any laziness. We remove the word laziness in us so that we get the answer as success. I have seen many people being given things from their parents. They inherit things from their parents. They sit on them and eat them until the last penny. Then they go back street to beg, and they become even more worse than the people even they found in the street that were very poor. Why? Because they dash their feet in things that they don't know, they did not work for. They eat them as if they have no any value. Why? Because they did not sweat for them. They don't know how these things come into existence, to be their father's belonging, to be their father's assets, to be their parents' properties. For them, when they are left with mansions, they sell. They start selling. They sell the land. At the end of the day, they will just have nothing. If we determine, and which is, I said, we add there hard working, we subtract, or we remove the word laziness, we will be successful. So that determination plus hard working minus laziness leads us to success through Christ Jesus. Praise be the Lord Jesus. We are going to be winners, for you are winners already. But remember, there are things that won't come on silver plate.
Praise be the Lord Jesus. There is your input. The lady came. We are going to use the real words, the normal words, the common words we always use to a prophet, and said, I'm your daughter, a wife to late son, your prophet, who before died got some money for some people. Now they have come for their money. If I don't have, I will go and become a slave with my 2 children that he left me with. Then the prophet just straight asked him, what do you have? My sister, what do you have? My brother, what do you have? Me, the one talking, what do I have? That I will sow to a prophet for him to use his blessing to command the heavens to open and bless that I have so that it can multiply. When Jesus was having a crusade for 3 days, people were hungry, and the disciples came to him and told him, can we release these people so that they can go in town and get something to eat, for they have finished 3 days without anything? Jesus said, what's there? And someone said, there is nothing. But even if we had 2,000 there, it cannot be enough for people who are here, because people were only, if we count only men, and when by that time they were cutting musculous men of war, the trained men, they counted 5,000. They are saying minus children, minus ladies, or minus women, meaning people were here. And remember, where you find 5 men, it's possible that you can find 10 women, and it's very possible that you can find 25 children. Why? Because always children and the women outnumber the men. So the number was 2 men. It could have been even 20,000. Then he said, what do we have? Another one said, there is a child with his stuffed in, his lunch box. He's only having 2 fish and 5 loaves of bread. Jesus said, enough, bring them. He multiplied. What are you going to sow, Jesus? Are you having a garden? Are you having a plantation? Are you having a job? Are you having marriage? Are you having a business? What's that you are doing whereby God will stand and give you a blessing? Praise be the Lord Jesus. I request you today, try to do whatever it takes to make you move according to the flow. Praise be the Lord Jesus. 2021 is here. We have been crying to come out of 2020. We moved out. Even coronavirus also moved that from 2020 with us. It's with us. Like now for South Africa, we are in lockdown again, number 3, and yet we had gone to level 1. What does that imply? That even coronavirus jumped from 2021. Lockdown, it's still here. Meaning some of the things will not go just by hearsay. Some of the things we will live with them, but we have to surpass. We have to conquer. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. I'm here to challenge you that this is the time whereby we have to rise from the dust. We put on our garments. We soak away all the dust. We shake. We remove each and every dirt on, so that we can stand and see the blessing of God. We can move and be in our possession. Praise be the Lord Jesus. We are going to read in the letter of John, the letter of John 3. 3 John chapter 1 verse 2. The 3rd letter of John. When we go to letters, John 1, John 2, now we are in the 3rd episode, or the 3rd letter of John. Chapter 1, verse 2, it says, dear friend, I pray that you may prosper in every way and be good in health physically, just as you are spiritually. Praise be the Lord Jesus. So Paul saw that these people, they were spiritually healthy, but physically there something was missing. Waliwo ekibeerawo ne kikubulamu. Nkulaga saagala mulokole gwampuliriza ofe enfa ya Lazaalo oli omwavu. Yali spiritually
bulungi yali mulamu mu bintu by'omwoyo yali buli kimu kyonna nga naye mu kintu ky'omubiri ng'abulamu. Olwo n'agamba dear friend, I pray that you prosper in every way. Nti ab'omukwano oba ow'omukwano nkusabira nti okulaakulane owangule ofunemu mu buli ngeri yonna ate obeere na mulamu mu mubiri nga bwe kiri mu mwoyo. Pillars n'ebbiri zirina otambulira wamu. Tukoye okubanga osaba nnyo ng'osabiriza nnyo. Kankaddemu. Oba musabi nnyo naye wano ng'osabiriza nnyo. Gwasabira abantu ku kyalo bakumanyi, gwasaba omunnyo, gwasaba kabeji, gwasaba ki. Kitegeeza ki? Wano Pawulo yakiraba n'agamba spiritually oli wala mu nsi y'omwoyo naye mu y'omubiri esigalidde. Pillars bwe ziba tezinkanankana ennyumba egenda kugwa. N'olwekyo nkusabira esaala ya leero ogenda kubaako gw'osabira, togenda kwesabira gwe, ogenda kubaako gw'osabira, oba ogenda kusabira eggwanga, oba ogenda kusabira family members bo. Leka Katonda ayimuse pillar ey'omubiri nayo ewangule mu byonna, not mu 1 or 2 or 3, not in 1,000 but in every aspect. Oyinza kulaba akagaali maani ga kifuba tekakula naye bw'oba n'omukozi waka mu kifo ky'okumuwa mmotoka n'agenda n'atomera, leka avuge akagaali aleete omunnyo, leka avuge akagaali aleete amazzi g'ente, leka pikipiki ekola nnyo egenda mu faamu mangu okusinga ekidduka ekirala. Mukama waffe yeebazibwe. Mulokole njagala kukuzzaamu amaanyi era nze nkugamba nti if you just hearken to what God is saying you will prosper in everything, not in 1 or 2. I'm going to read it again for the sake of those people who have not internalized it well or those ones who have just joined us. It is saying, dear friend, I pray that you may prosper in every way and be in good health physically, just as you are spiritually. Up to now, don't you know the story of Lazarus, the beggar, who was always staying in the premises of the man who was very rich? The Bible talks of the man that he was rich. He used to have dogs. And he even had, amongst other things he had, we are seeing that there was this other man called Lazarus. Leave alone the Lazarus that Jesus brought back to life. We are talking this other Lazarus who was a beggar. This man, when he died, it happened that Lazarus was the first person to die. When he died, he went straight in the bosom of Abraham. But when this other rich man died, he did not go there. He was physically rich, spiritually poor. It was the opposite. Lazarus was spiritually rich and physically poor. But now Paul is saying, he is praying for you as you were spiritually rich. It should imply also, it should be the same to physical health. Praise be the Lord Jesus. Oyina kuwangula mu bintu byonna, obeere musumba, ng'omusumba waliwo n'emmotoka eyamba abantu, waliwo ambulance nga gwagiteeseewo, nga waliwo ekiddukiro, nga wazimbawo ennyumba yakuyamba abantu, w'ozimbira ennyumba ey'okuyamba abantu, kitegeeza ate gwe oli bulungi. Leka wabeewo ekyo ekipya mu bulamu bwo, Katonda kyagenda kukuteerako omukisa. Engalo zaffe nkalu bwe batugamba mulinawo ki nga tonola mpwangali ng'embwa esudde ekyuma. Mukama waffe yeebazibwe. Oyinawo ki? Mary n'akwata perfume y'omuwendo n'agiyuwa ku muweereza ye Katonda ye Yesu. Yesu n'agamba kino kyakoze, akoze ky'amaanyi era kyasazeewo, teri n'omu agenda kimuggyako. Yalina kyagenze nakyo. Kiki ky'ogenze nakyo? Abantu bagenda kusinza Katonda, bagenda n'amatabi, ne bagenda n'engoye zaabwe, ne bagenda kiki ky'ogenda nakyo? Sadaaka ki gy'oleese? Oba oyagala kuleeta ebyokutta abantu ga Kayini lwakuba sadaaka zo tebazikkiriza? Revive yourself. Arose from their sleep. Praise be the Lord Jesus. Look, we were in
the letter of John, the third letter of John, chapter 1, verse 2, and we are going to Luke 12:7. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. We are about to pray. And you are not going to pray for yourself, but you will pray for someone else, so that he can have what to provide. He can have something to sow where God will put his blessing. I will bless the work of your hands. Yes, there is work in the brain, but you have to bring this brain and lay it down so that the hands can touch that plan and it come to pass, and it come to be physical, it come to get life. Otherwise, all the visions, all the missions, all the objectives and goals, all the thoughts you have, if they are not put down, they are dead. If they are not put in action, if you don't work, if you don't produce them and people see them, they are very dead. Praise be the Lord Jesus. We are on Luke 12:7, and it says, indeed, the hairs of your head are all counted. Don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Heavenly Father, we thank you. God is taking care, even he has got time to know the number of the hair you have on the head. Meaning, he's taking care of everything. You may think that what you are doing is small. Selling takeaway, chips and maybe chapats. You may think that riding a boda bicycle is fine, is not good, or riding a bike for delivery is not good. But anything you are doing, God has it already, as he knows the number of your hair. So he doesn't want you to lose anything. Buli kimu kyonna ayagala okifune mu ngeri yakyo. Tonyooma ekyo kyokola. Ate buli kimu kyonna oyinza kifuniramu omukisa. Leka abantu balokole tubeere healthy, physically and spiritually. Ezo ppira bbiri zinakutambula zonna. Abasajja abo abamu baali ba dokita betusomako nga Luka. Abasajja ba Pawulo batunganga, mulimu abakolanga nets z'ebyennyanja, mulimu abakolanga ebibbo, mulimu abakolanga emikeeka, mulimu abakolanga amasweta, mulimu abakolanga doli katumulaba. Abasajja balina bye bakola. Mulokole, what's that you are doing where the blessing will land? Tuogezeza abo bikatonda tumufumisizza. Ffe tetwagala na kukwatira wamu. Abalokole tulimba, tetwagala kukwatira wamu. Abasiraamu bagenda eri ne basaba eddakiika 5. Lwakuba esaala yaabwe nyimpi n'ennyanta asobola kuzisoma zonna omulundi gumu. Esaala 5 ze basaba swala ze 5. Ebbanga lye bamala erala baba bateesa tukole tutya. Abakyala musobola ki? Abaami mujja kukola kiriwa? Yo nga omuzigiti gwonna ffenna tukoze kiki? Be bali mu kuteesa bavaayo bali solid. Naye ffe abalokole tubeera mu church essaawa 8 zonna nga tusaba Mukama atuyambe, Mukama asumulula, Mukama akola kino, Mukama akola ki. It's fine, mwebale okusaba. Naye temubeerako ne ka meeting tukwatire wamu tuyambe gundi gwe si kyosobola kye tuyinza kuteekamu ssente emyaka 2 n'otandika kuzza amagoba. Gundi oyinawo kati, ebyo tetubikola. Buli muntu yeekola bw'ati. It won't work. Jesus was God and is still God, but he wanted this team of 12 people to make his mission come to pass, to accomplish his goals and objectives. You also need this other person or this other group to accomplish your work. Don't be selfish. Money has to be in saturation. Your brain has to come out. There are things that you are thinking and they are very good, but if you don't lay them out and you bring people to interpret them, they will still be as vision. Praise be the Lord Jesus. God is taking care of everything to the extent of knowing the number of your hair. He knows the number of sparrows, and you are much more worth than
the spiral, meaning God is going to take care of you, not only you, but even your properties, your assets, your belongings, your family members, if you hearken to his word and you happen to do according to his will. Matthew 3:17. Ruhangi sitwe ruhango mwana ruhango moyo arukwera. It says, and there came a voice from heaven, this is my beloved son, I take delight in him. Jesus gave us this chance of whoever believes in him, praise be the Lord Jesus, will be called a son in the house of the Father. So if he said, Matthew chapter 3 verse 17, if he said that this ono ye mwana gwange mwana wange yeka gwenyumirizamu, Yesu yatuwa ekirabo mu Yokane 10:12 nti abo bonna abamusembeza ne bamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka baana. Kiba kitegeeza ati Yesu Katonda awulira emirembe ng'akulaba ng'oli mwana we, naye kimulumanya ng'akulaba obonaabona ng'ate yakuteerawo buli kimu kyonna. Agamba oba olaba n'enkuba njigwisiza n'abo bangitonyeza n'abo abatali balokole. Haleluya. Njagala kuzaamu amaanyi leero ng'ogenda kusabira munno, ng'ogenda kusabira family yo, ng'ogenda kusabira yo partner, ng'ogenda kusaba, gamba Katonda weereza abantu bano amaanyi bensabira, leka babeeko kye bakola ky'onooyimirirako n'oweerako omukisa, lwakuba tukooye okuba spiritually good, physically poor. Tukooye okuba basabi ate basabiriza. Tukooye okubanga wano tujjudde mu nsi y'omwoyo, mu nsi y'omubiri tuli empty. Tukooye okubanga stress etukuba ngwe tudde ewaka, bwe tubeera mu kyaki ogamba wuuno agenda mu ggulu, naye bagambye kijja kuba kizibu nnyo n'omwavu okuyingira eggulu. Lwakuba tubeera twekubagiza, tubeera tuvuma Katonda, tubeera tudawutinga. Mukama waffe yeebazibwe. 2020 egenze, naye abantu abagifunyeemu abagikaabira lwaki egenze be bangi. Gw'ogamba nti teeka tugiveemu tugende mu 2021 tunasangayo omukisa. Tewali mukisa gw'oyo atalina kyagenda kubanga ateeseeko engalo. Pawulo n'agamba, neebaza Katonda nwanye olutalo lwange olulungi era ndiwangudde. Okulwana tekitegeeza tuula. There are those other things that he did and he was successful. You have a race to run, my sister. You have a race to run, my brother. And if you just keep outside, you will cheer for others. Ogenda kuba engalo olw'abalala. You will be a spectator. You will watch just. Then kati okuba engalo nga Manchester United etutte ekikopo, tolina tiimu gy'osambira. Okuba engalo omwana wa gundi awangudde, tonazaala gw'ojjamu embuto. Okuba engalo lwakuba gundi yaze mu kyaki aleese n'ekimu kya 10 ekinene olw'omulimu gwe tolina nakyo gyagenda kuteeka ku mmeeza okulya. Enough is enough. Leka tukyuseemu. Naye lwaki tetusomera ddala na Isaiah 5:2? Lwakuba ne bwe tunasaba essaala empanvu, nakugambye omusiraamu, abakatuliki mu Uganda be bananyini Centenary Bank, naye osobola balina sente nyingi, no, bakwatira wamu. Ke kaseera tutandika okukwatira wamu, ke kaseera buli muntu abeeko kyakola. Tukooye okuba ne uniform mu kyaki nobalengera eri ne bagamba gundi wuli tubaye tumanyi yatusedda mu kanisa nga bakitegedde dda yegwe ogenda ku kanisa lwakuba olugoye lwo luli clean good, thank you for cleaning it, naye lwerwo uniform olinga musawo bakutegeera eri wala. Leka abantu baleme bakutegeera n'ekyogenda kwambala ng'olina engoye nyingi, naye okufuna engoye nyingi olina okuba ne ssente zizigula, okuba ne ssente zizigula oba olina ekikola ssente. Waliwo omusajja ewaka sijja kumwatiikiriza linnya, naye mu tawuni yaffe omu ku bagagga, teyasoma
omukazi ye yasomera abeera asekerera omwami yasoma n'amusinga yakoma mu primary 5 omukazi era ye wamaanyi nnyo ku musajja. Omusajja bw'aba yasoma bulungi ayinza kuba yakoma mu P3 taamu 1 naye omusajja yagenda n'afuna ssente. Bw'amala kufuna ssente yali mukwano gwange ennyo nga talina muntu yenna ayinza kuvuga motoka ye naye nze agimpa ate musajja yali mukatuliki yampa motoka ye nengenda nensitula byenjagala ebyekkanisa nenkola byenjagala byonna n'anteramu n'amafuta n'agamba mutume gwe bw'oba ogenda ku bya Katonda gwe nkwesiga ebintu byo biri straight. Mukama waffe yeebazibwe. Nembeera nga nkozesa motoka ye kati lumu n'aŋŋamba naye Amosi wasoma ne mugamba ya naye kimanyi nti nkusinga kusoma ne mugamba sikimanyi oyinza kimbulira n'aŋŋamba nze gwolaba nina degrees 3 ne mugamba olwo mmanyi musajja wa P3 or P2 he successful promoted from he was promoted from P2 to P3 P3 yagituulayo eddakiika emu kati okukakkana aŋŋamba alina degrees 3 neŋŋamba nfudde omusajja ono yazijjawa Katonda nyamba ndeme kwatuukiriza erinnya lwakuba si yenza omwange okwegumiikiriza naye omusajja yaŋŋamba alina degree esooka yasooka naŋŋamba wali awuliddewo omusawo yenna nti Mulago yakoze bulungi omwezi ne bamuwa omutima oba ebiwoowoolo oba ensigo nti leero yakoze bulungi bamuwadde ebyenda bya muntu byagenze nabyo nti nedda bamuwaaki ssente. N'aŋŋamba ekyokubiri wali olabye omusomesa nti bannange yasomeseza abaana bonna ne bayita aba senior 4 kyova olaba bamuwadde bokisi ya cooka nti nedda bamuwaaki ssente. Kati nze Kiviiri Bwula Mukama waffe yeebazibwe haleluya. Erinnya tewaliwulidde Sister Mosana wakabadde prophet toliwulidde nze gwolaba wano nina ssente ekitegeeza bali kye baasomera ne bafunamu degree nange nkirina eyo kitegeeza degree ngirina ey'okuba ne ssente. Ekyokubiri nina degree ey'okuzitereka kati nzifunye nziterese eyo degree yakubiri. Degree ey'okusatu gye nina nzita nezigenda mu bantu nezigenda mu saturation nzita nezigenda mu saturation nezibeera nenzisika nezikomawo nga zina n'amagoba. Nina ne degree ya prophet kati mbuulira degree ki gwe gy'oba onsinza. Abagenda ebweru bagenda kufuna ssente abakola ki bagenda kufuna ssente nange ataasoma sigambye okusoma kibi era abaana bange mbateeka mu masomero amalungi era abaana basomera mu masomero amalungi era omu ku bo ne Dr. Sawa nazulitoka. Kiki kye nkugamba tujja kusoma ebintu bingi tumalirize nga tuliddemu Yesu olukwe. Gw'ogamba nze sisobola kulyamu Yesu olukwe Judas Iscariot yamulyamu olukwe naawe okweyambula bakuwa essimu noweebaka n'omuntu bakuwa essimu oba oliddemu Yesu olukwe. Okugenda n'obba oba oliddemu Yesu olukwe. Okugenda n'olwana oba oliddemu Yesu olukwe. Okukola false accusations balyoke bakuweeyo sente zotakoledde bulungi okulyamu Yesu olukwe. Okukwata omuwala n'omusedusingira omulenzi amwebakeko so that you can get ekyakugambye kasita onfunira akawala ako nze kasita okandetera n'okatuusa mu nnyumba yange ngenda kuwa emitwalo 2 n'okatwala munno kuva ku church n'omutwala mu kirumu n'omuleka eyo ne bakuwa emitwalo 2 okukwonna kulyamu Katonda waffe olukwe. Tolowooza nti Judas yamulyamu olukwe n'amala naffe tulina bwe tumulyamu olukwe olw'ensonga we are not contented. We are not working, we are just stealing as he used to steal from the treasury. Yali abba mu nsawo. Naawe olina bw'obba mu nsawo. Naawe olina bw'onywankula. Oli muyaaye ndi muyaaye unless ne tukyusa approach yaffe mbi nnyo. Isaiah 5:2 mulokole katusabe. Isaiah 5:2 olunyiriri olusooka olwokubiri olwokusatu wetugenda okukoma. Wake up, wake up. I repeat, wake up, wake up. We should wake up from our sleep.
We should wake up from our laziness. We should wake up from what is entangling us. Put on your strength. No one will put on you, will help you to put on your strength. It is you yourself to say, it's me to do it. Even the Bible said, you who don't have power, say, I am powerful. You who don't have strength, say, I am strong. So put on your strength. So according to me, strength is like a clothes, is like a dressing. It's like a dress. It's like a coat. It's like a shirt. It's like a trouser. You have just to put it on. Zion, put on your beautiful garments. You even have beautiful garments. You are called a chosen generation, a priesthood, a nation of God. So you have a lot to prove to God. You have a lot to prove to God. You have a lot to tell God that here I am. Jerusalem, the holy city, you are even the holy city. The city, meaning you have got many things that can attract people to come and do their merchandise, to come and trade. Some of you people, you are now advisors. Some of you are counselors. Some of you, you are resourceful people. But you have sat on the knowledge. Amen. You have not realized what God deposited in you. So because of that, you still disturb pastors to pray for you. And until you get a bald head, ekiwalaata bagenda kusabira bateekeko oggulu bateekeko omukono, pastor agambye, pastor wange omulungi omubwati agambye nti baamusabira n'afuuka kungaaniro ly'amalusu. Nti omuntu akusabira abamu bawonya akamwe, abamu ebikwawa byakwankana dda, tebaagala kujjayo obuwoya buwanvu balinga bino ebisaanye binene ebibeera ku mutuba. Kati abeera awo n'akusabira n'ateekamu ennimi n'aggyamu ekooti, n'omulala n'ajja abanga agenda kumaliza n'ayongeza n'akusabira. Ne bakukwatako nga bataano, kati n'owulira amalusu wakuba n'abakooye nga gawanduka buwandusi galinga amasasi agagoba amiini. Mukama waffe yeebazibwe. Omusajja n'agamba siriddamu kuteekayo omutwe gwange. Mulokole bagenda kukusabira bateeko n'ebigere. Olw'ensonga, you have failed to understand what God deposited in you. Mukama waffe yeebazibwe. Agambye, for the uncircumcised and the unclean will no longer enter you. All those are funny things, filthy things, things that are not supposed to be in you won't come in you. Why? Olw'ensonga, bonna bamaze kubeera bulungi. Ogenda kuba otambula, ogenda mu classic, ogenda mu zipotiki ez'amaanyi, ogenda mu biduuka eby'amaanyi. Nze ndabye ennaku nnyingi. Waliwo ebintu bye tusaanidde okulya nga bya bbeeyi ntono, naye tutya okubiyingira. Tutya okugenda mu zi malls, tutya okugenda mu shopping centers, ne tugula ebintu ebitatusaanidde, ne tulya emmere etali nnungi olw'ensonga tutya eri because of not knowing, and ignorance is not excuse. Tekiyinza kuyamba omusango obutamanya. Kati bw'ona omala kuba ne ssente bulungi, omaze kusoma bulungi, omaze kufuna omulimu bulungi, omaze kuba n'emmotoka, omaze kuba n'ennimiro, omaze kuba n'ekyo ky'okola, omaze kuba n'ekyo n'oyo omukyala gw'ofuna, njagala kugamba emyokyo onaagiri otya, ebikomando n'obiri otya nga wamaze kuwasa. Omulimu omulungi bw'oba ogulina nga okola bulungi, lwaki togenda mu restaurant eyeegasa n'olya? Mukama waffe yeebazibwe. Bw'onooba omaze kufuna ssente zo, lwaki togenda mu kiduuka n'ogula engoye ezikusaanidde? Ogenda mu z'abafu, yes, yeepimamu. Baalupimira oli ayafa, kati naawe olwepimamu ne bakuseera ku lugoye lw'omufu. Mukama waffe yeebazibwe. Leka tutandike. Ogenda mu dduuka, straight n'ogenda mu kiduuka n'ogula engatto ng'ogigula ng'ogitwala ng'ogamba nafunyeyo empya, naye ng'ogireese ng'egudde olubege, ng'oyagala sooka ne wa cobra ateekeyo ekipiira ky'omupiira gw'emmotoka kitereeza olubege. Naye abantu bagamba bannange leero nfunye guno omupiira mupya nkatto era sande neetuuka ddi, njagala ngende enkuba ettendo. Mukama yeebale. Engatto erina n'akamwa eyeesamye eringa ekijjanja kisaba enkuba bwe kiti, naye ng'ogamba n'akafuna empya mu wino. Waliwo oyo ayagigula n'agirinnya we yagigula, we njagala naawe ogende, naye togenda gendayo nga oyisa bivulo. Bagamba saaye ekirimi bakusala ekirevu, otuuka wa bano abasala enviira bababa,
abasala enviiri n'otuuka ino mukwano olyoke andi munnange nsala njera kuzireeta sala bambi osala bulungi kyova olaba nze nakufuula kasitoma munnange anti sala ng'anti olina kwogera nnyo asala n'enviiri zifuuse za bbanja saayo ekirimu basale ekirevu ng'olina kwogerera bakusale naye omulokole leka tukyuseemu Heavenly Father tukwebaza olw'ekigambo kino kyoleese eri obulamu bwaffe Mukama nze wano Mukama okutuusa obutuusa naye ekigambo kyo ggwe yagala kituuke mu bantu bo Mukama nkwebaza lwakuba Mukama tukooye okukaaba ng'ate watuwa bingi tukooye okunyolwa ng'ate tukaaba nga tulina ebintu Haggayi n'akaaba naye kujja kuye nga kuliko amazzi olw'ensonga tufunye ebintu bingi ebitubuzaabuza ne tulema n'okulaba ebyaffe kyenva nsabira omukyalo oyo kyenva nsabira omwami oyo kyenva nsabira omuwala n'omuvubuka kyenva nsabira taata ne maama mu linnya lya Mukama waffe Yesu muviireyo kitange omulage nti mu mikono gye mulimu ekirimu mu mikono gye wadipositingamu omukisa mu bwongo obwo wateekamu ekyo ekimala wateekamu gold and silver kimu kyokka kyalina okukola muwe amagezi kumanya n'okutigiira nga bw'alina kubireeta wansi asobole okubikozesa biganyulwemu bagambye nti wisdom kwe kuba nature amagezi ago then knowledge kwe kuga interpreting understanding no galaying ne gavaamu kyoyagala ne bagamba he understood what he read by getting the score eyabasomesa gye baagala Mukama omukyalo oyo wamuwa amagezi ag'okukola emirimu egya woteeri omusajja oyo wamuwa amagezi ag'okukola emirimu gya factory waliwo omwana oyo gwe wawa amagezi ag'okutambuza ebintu waliwo oyo wa clearing and forwarding Mukama waliwo oyo wamuwa to be resourceful person nga yebajja ne bamwebuzaako ne bamuwa ssente waliyo oyo gwe wawa Mukama yate agenda kuba asabira abo ababirina ababuuze balina ki abasabire kati baba bagenda ne bafuna baleete mu yeekalo abaweza bakutona bafune kye balya waliwo oyo Mukama nga ye omukisa gwe waguteeka mu nnimiro waliwo oyo Mukama omukisa waguteeka mu byokulunda waliwo oyo Mukama omukisa waguteeka kubeera housewife omulungi waliwo oyo Mukama omukisa waguteeka kubeera nga ye is a worker for a certain company, a certain group, a certain organization, a certain private sector, a certain person waliwo oyo ye omulimu gwe waguteeka mu kuvumbula to be investor waliwo oyo omulimu waguteeka to operate is an operator waliwo oyo omulimu waguteeka mu initiator waliwo omulimu oyo gwe wagwanga ye musomesa taata waliwo omulimu oyo gwe wawanga ye spokesman waliwo omulimu oyo nga ye lawyer waliwo oyo Mukama jangu obeere mu bantu bo leka bye biri mu bwongo Mukama bigende mu nkola ogambye toyagala to be spiritually good only but you also want us to be even physically well off Heavenly Father tutwagala kufenfeere yafa Lazaro gye yafa tukwebaza yali mulungi mu nsi y'omwoyo naye mu nsi y'omubiri yali anembwa ebimala eggwa wansi kitange ng'ate wamuwa amagezi kumanya n'okutegeera awo Petero n'abuuza tunaafuna kaki Mukama ekikumi wansi n'ekikumi waggulu spiritually ekikumi waggulu tukiraba physically ekikumi wansi kiganyeemu naye kiki ekigaanamu lwakuba nti twebuuzizza kiki ekiganyeemu lwakuba nti tuli banafu kiki ekiganyeemu lwakuba nti tuganye okutuuka we tuli naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuzzeemu amaanyi Mukama tulagirire ekyokukola Mukama tulagirire ekkubo Mukama tuzzeeyo tuyimirire mu makubo ag'edda tubuuze oyo yennyini asaanidde okutulaga atulage ekkubo eddungi lye tunaakwata twefunire emirembe mu linnya ly'omwana wo Yesu nsabira omukyala n'omwami oyo leka okukaaba kukome olunaku lwa leero ennaku z'omwezi nnyanga bwe ziri Mukama leka otuwe omugaati gwaffe ogwa leero leka otuwe emmere yaffe eya leero eyo emmere tuwe amagezi kumanya n'okutegeera Mukama tukooye amadiini okubanga gatusekerera nga gatubuuza Katonda wammwe aliwa ng'ate oli mu ggulu eyo Mukama tukimanyi oli mulamu ate Emmanuel kitegeeza Yesu ali naffe Katonda ali naffe Mukama onoobeeranga otya naffe nga tuli baavu tukuswaza twambala bubi tukuswaza tulya bubi tukuswaza tunywa bubi tukuswaza abaana baffe tebasomera mu masomero ageegasa tukuswaza ebitabo eby'amaduuka n'ebitabo eby'awalala byonna amabanja gali mu mulokole gundi Mukama tutaase ekyo ekikolimo tujjewo eyo yoka Mukama tujjewo eyo burden Mukama yogambye Mukama we cast our burdens unto you for you care for us Heavenly Father kikole Mukama eri obulamu bwaffe kikole eri omusajja oyo nsimusa Mukama abawulira
n'aba bagenda kuwulira oluvannyuma leka Mukama obawanguze leka Mukama obalage kye basaanidde okuba nakyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mu linnya lya Mukama waffe Yesu abanafu Mukama bajjeemu obunafu abatalina maanyi bawa amaanyi abagudde Mukama bayimuse abavuddemu bazzeemu nsabira omukyalo oyo leka awangule ne mu marriage ye leka awangule ne mu relationship ye leka awangule nsabira omusajja oyo Mukama leka abe muwanguzi mweyo kyakola muweeremu omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu tolekerera mwana oyo asoma naye muweeremu omukisa leka buli muntu kyonna kyakola kirabiremu omukisa tunatenderezanga erinnya lyo tunakugulumizanga taata tetuukoowe ng'okuweera obujulizi nti oli mukulu oli w'amaanyi nsabira baganda baffe ne bannyinaffe abali mu mawanga nga China abali mu mawanga nga Rwanda abali mu mawanga nga Seychelles abali South Africa n'abalala wonna we bali mu linnya lya Mukama waffe Yesu baviireyo Mukama balage ekyokukola Mukama toyinza kusitula omuntu n'omutwala mu ggwanga eddala nga ddala tewaliwo nsonga leka ensonga eyo erabisibwe mu bulamu bwe tuyigiriza okusevinga Mukama omwana babuuza waliwo omwana asevinze ng'alinawo ebyennyanja bye bibiri n'emigaati gye 5 Katonda n'agaziyo ebyo omukyala bamugamba olinawo kaki nti nnawo butto n'agaziyo ekyo omukyala oli yalise Elijah mpaka famine eweddewo yagamba ninawo akawunga katono na butto byenjagala nfumbe beerako ne saving mulokole ate waliwo oyo omukyala gwe bayita Dokasi Mukama ya savinga mu bantu era ne bwe yafa abantu ne bagamba togenda kufa lwakuba otubanja mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuyigirize saving Mukama tuyigirize okugaba Mukama tuyigiriza okukola Mukama nsabidde omukyala nsabidde omwami 2021 abalala bayinza kulowooza yenyangu ennyo naye tegenda kuba nyangu bwe tuba tuteese bye tuwulira mu nkola bwe tuba tetukoze Bayibuli egamba ebigambo byokka nga tewali bikolwa ebyo bifu Mukama tuyigiriza okuteeka ebikolwa mu ebyo bye tuwulidde tusobole okuganyulwamu ye nga ngambye bingi naye Mukama mmanyi kunze bingi naye kuggwe bitono naye kola ng'okwagalako bwe kuli mu linnya ly'omwana wo Yesu tuyimuse tuwa amaanyi tutereeze tubuulirire sindika oyo malayika bwe agamba anaabeerangawo okutubwabula eryo ekkubo ddungi lye mba mukwata tusobole okwefunira emirembe ekitiibwa kyo kikuddire mu linnya ly'omwana wo Yesu leka omusaayi gwo gutumaamire leka bamalayika batukuume leka obulungi bwo butuviireyo ekisa ekya Mukama waffe Yesu leka tukirabeko eri obulamu bwaffe n'okwagala kwa kitaffe leka okwagala kwo kuli kwegamba mu Matthew 3:17 kulabisibwe n'okussa ekimu kw'omwoyo omutukuvu leka tubeere kimu ne mwoyo omutukuvu nga yatukulembera nga buli kye tukola kyonna tukikola nga tulungamizibwa mwoyo omutukuvu okuyitira mu kkubo mazima n'obulamu ye Yesu bibeere wamu naffe ffenna muleme kutuvaako Katonda Yesu ne mwoyo omutukuvu let us dwell together let us fellowship together n'aba tukwatako bonna olw'ensonga bwe tunaagaggawala ate bonna basigala wansi era bajja tusumbuwa nabo abatukwatako bagaggawaze batusumulule bayimuse balokole emirembe n'emirembe amiina Mukama abampeera omukisa Mukama abanjagalire Mukama abaviireyo Mukama abalage essanyu Mukama akulage we yateeka obugagga bwo osobole okubulaba obukozese era obe muwanguzi ekitiibwa n'ettendo kiddire Mukama waffe Yesu Amiina musule bulungi